akalulu kaawedde ebyabaddemu nga bibi nnyo, naye ku bantu ababadde wano nga tebyewuunyisa kuba twali tubiraba nga bijja. Bitegekeddwa nga tubiraba era buli ekyabadde kikolebwa nga bwe kitandikoleddwa lwandyewuunyiza, yadde nze ng'omuntu nzikiriza nti nawanguddwa mu butalondebwa, naye ate abo awangudde nabo tebaalondebwa. Kati ebitonotono ku byabadde kale mu Busiro South, ekirala kye kyabadde General eky'okutandika leeti, kuba ekyo nakyo kya bubbi bwa bululu, kyenkana ssaawa 6 oba 5:15 ng'okulonda kutandika, era mu beetamiddwa abaavuddewo bangi. Simanyi oba bannayuganda baakitegedde nti waliwo age group y'abantu wakati w'emyaka 40 okweyongera waggulu, bangi nnyo tebaalonze. Abo bo nga bakulaga nti bavudde ku ebyo ebizze nga batiisatiisa ate nga nakyo kyali kigendererwa.